okutabula mu kuno ko kyekikyade kisobola okungobesaamu sitaaki mba ntabulamu ng'owulire wansi tegukutte eyo kubanga olidde nagwozeza ngoba mu sitaaki oli yali badde akwata kuba omukyere oba ogwozeza sitaaki waga avaamu bulungi nnyo n'ogukebera gutuuseewaawo kubanga gweddemu amazzi tukendeezaako ku kaliro okumanya nti okufumba kwo kulungi nnyo tolina kyofumba mu kyungu kyefuna kifumba nga takisinzeeko ekyo kiba kizibu nnyo eitha kyakola aba takitegeera kutegeeza kubanga kasitoma olina omuweeza saavisi ng'etuukiridde temuli munnyo mungi temuli spices nnyingi buli kimu kikakatako kubanga nawe oba onyonya ekintu kiwoomera omuntu avudde eri azze atudde mu katebe kakembabazi oba ku mmeeza olina omuweereza saavisi eyo nga nnungi ate nga empoomu kubanga ffe enkola yaffe n'abaana oba waakayingira saavisi ogitabira ku geeti tukwaniriza mu mbeera yonna tekyona gwe tugoba oba atya oba atya n'owabasereebu atya ng'ali eyo ayinza ogamba leero ekivulungera kikubira etu tusobola okujja tusobola okukuweereza ebiseera ebisinga oyinza ofumbira omuntu ofuna atawoomerwa naye owulira bubi nnyo kubanga kikakatako kyefu okubanga ofulumya ekintu nga kiri ku standard standard eyo omuntu asooka kasitoma wo yaba mukamaawo olwofumba ekitawooma enkya tajja kudda naye bulwofumba n'omuweereza saavisi nga mpoomu mutuufu n'aleeba ekyokulya kyalidde nga kiwoomu enkyaleeta ne munne tugendeko embabazi emmere yaayo nnungi ewooma kati bwe tumalirizaawo tugenda kubeera nga tutandika akaceere kaffe kwe kali kali mu kukala tukendeeza akaliro ne kabeera nga okapima akaliro ako nga katono netugenda ku methodi yaffe egenda okuddako tugenda kuba tukola enva ez'enjawulo ezimu ku zo kali akaceere nga bwe kakala tugenda kuba tukola beef masala oba chicken masala kati tubeera nga tutandise n'okubeera tugenda kukola beef masala nga tugenze tutekeako esefuliya yaffe ku kyoto ko gaasi waffe ebiseera ebisinga oyinza okuba oli waka n'olaba kyefuisima n'ogaa mutuufu negomba omusajja oyo akamere keyakke yafumba oba ekintu kyeyakola nakyagala naye we nali nga njiga ebintu bino ebiseera ebisinga nasooka kuteekayo omutima n'okuba nga njagala nasooka kukyagala n'omutima ne nguteekayo ebyokufumba bino birungi ate biwoomu kubanga buli kyoka kino obeera konfidenti kyofulumya emmere ya mpoomu ate nga omuntu agenda okugirya emuwoomedde era abasinga kasoma ayingirana gyanagamba e mupiki ekyefu yafumbi n'akutiipinga naga kyefu ono tiipuwo mpoomeddwa kyofumbye neekutte kuba nkwekutte n'abantu bange ngenda kuba njja nabo kubanga oba wa saavisi yo kyempoomeddwa kankyagaze n'omuntu wange oba omwana we oba owooluganda ayinza okutambula naye one day naye mutuufu ndalabira ddala
abasajja nga bafumba ku mikolo n'omusanga nga bafumbi omukolo full buffet eri wali items ez'enjawulo nazitunuliranga mutufu nenzeeko ne ngamba bujja kukya oba nange nsaba Katonda bukye nga yenze omuntu aweereza saaviisi eno ntufu nakisaba naye Mungu n'ansabusiza okubanga nakituukako era nakifuna kubanga mu mmere ne wempowa mukuba owamusibwe nti mba njiwulira nga mwendi so katugenze okubeera tugenda kukola amasala gaffe oba beef masala ne chicken tutaddemu ka oyiro kano sefuriya tukayinda kayitinge olede ne rayisi waffe alabika ye yayidde dda so omuntu yenna ali eyo nsobola okubeera nga butuufu otandika okufumba ne make sure nti buli kimu kyogenda okufumba oba kyeweetaaga ng'ofumba nga weekiri kijja kuwa obwangu n'okukolera abantu bakasitoma we ekintu ekirungi oba ekiwoomu nga buli kimu ky'okozesa olina okuba ng'okirina kyeweetaaga okukozesa mu mmere mu nva kati ka spring onions tukafinishinga n'okasalasala mu shape erina gy'oba oyagadde okubeera nti kyekasembayo by the way tukafinishinga ku mmere oba ku nva ne zeeyongeramu akawoowo kola akantu kaffe beef masala chicken masala twatandise ne kabuto twakataddemu teekamu akatungulu kaffe teekamu ennyaanya zaffe tumaze oziteekamu tutaddemu kakaroti green pepper tumutaddemu mu masala gano getukola masala ago noteekayo wali akasefuliyako teekamu ka beef kanwaki nsose nkateekamu njala ndi mukakalangamu katono kabe nga akakola ki nga kajja mu bwangu ennyo kubanga oledde gamasala gali lwedde maliza nkwatayo nga nyonya kakala kali kenakozesezza teekamu kadda katono nnyo kamu kutuzi tutono nnyo olwo tuli kumukola masala ag'ennyama yaffe n'enkoko nsobola okukola amasala ago ne gabeera at side n'okunyonya balansi yaako ng'eri swiiti kuba obeera ng'onyonya nga kiri swiiti ng'omaze otteekamu kalwiko kasoloti kagaliki n'okwata oba onyonya ka balansi kaako sobola okukozesa kasukaadi katono ng'owulira omunnyo guwambye olina okufuna balansi entuufu ate ng'ewoomera omuntu nti tokikkiriza ku byonna kubeera nga waliwo ekikusinga amaanyi okwala n'ojja eri kasukaali n'ojja n'okakozesa n'oyiwamu kyalo kiramba oba kiro namba n'okubeera ngu balansinga envaazo omala n'okwata ku masala gali gewakoze
Utani kugate kamu beef ya fe, kola beef masala. Tuhaya kanyama kari, kaino kubiranga wakatoko seze dakai de, that is side. Kati tukajemu musupu oli tukafula ki tukagala mumbero obeti obetia nimbeyi tukitagamu beef masala inyame ino kubanga nimuka gulivinga kazito kiro to cyange oba muri munda nangi negombo kuberanga service zinanziwa abantu ngandi mu space ya icyo kindi mu bongo kweza umuntu yena naye serebisinga uri anga kimuri kikurumiriza kide kumacha funa kuroke de noga nokera kumacha nozo kukano genda kuweleza abantu service mbere nnungi kabisa singa abafundi ekisinga tukaluubiriza ng'otuuse gy'ogenda okuweereza service yo n'osanga nga bakasitoma abo bobadde oliisa oba bobadde owa service nga tokyalabako n'omu owulya ng'okosebwa oba olina okwezuula kiki ekisaayi kituufu oba ne waba mukamaawo ng'abadde ye ayagala kasitoma wajja ate yaleeta ne munne so kinyuma nnyo ng'oweereza saaviisi eno mutuufu ng'olaba abantu beeyongerako bweyongezi nawe wamaanyi gakukola ki gakuddamu naye si muntu okeera kumakya ng'akusasula bulungi nnyo okuweereza abantu saaviisi n'obeera nga bintu by'ofumba tebirina testi oli aweekolya ky'otayagala kyeki nasosoko yagale ekikulimu buli kyojja okukola ojja kukola nga kikola ki kyanguwa so tumaze akanyama kaffe kano tufinishinga na nekaspini onions tukateekamu kwongera akawoomunva oba mu kyofumba kyonna okakozesa nnyo katungulu kaffe ak'ebikoola era kano akanyama kaffe kalibika nga kali lwedi ne tugenda ku nkoko nkoko yaffe tugenda gikola nga nayo nga yamasala olwedi natuse gafumba wamu nga kola mupaati ez'enjawulo kubanga siri bisinga kyogenda ofumba kyera okufaanagana oba ogenda kufumba masala chicken oba beef nga lwaki nagakoledde wamu nesobola okugaawulamu teekamu enkoko
Wano mba nyonya balansi ya yobuumi bw'ekintu kye nfumba n'omanya nti kano ke kabulamu nsobola okukongeramu kubanga kati ndi mu kufinishinga byakulya bino byo kati bibituuse biriredde nkwata n'akatongolo kaffe nako ne nkakozesa afinishinga so kaseera kano ke njogereramu emmere yaffe erabika eyidde ebyokulya byaffe birabika nga biyidde tukoze ka brown rice kaffe tukafumbye kayidde bulungi omuntu yenna ali eyo oyinza okuba nga weetaaga wateekayo tusobola ogikukolera parking ebyokulya yonna gy'oli mu kifo kyonna eky'enjawulo tusobola okutuusaako saavisi yaffe kyonna ky'otusabye tubeera nga tukisindika ekikutuukako mu budde ebiseera ebisinga kati omugaso gwako gulabika nga tukukoze eki guwedde kubanga tusaavinga buki omuntu agenda atandika kulya ate kko tebakalya osobola okukanywera ku kyayi naye okkagayo okalye kiba kirala nnyo kati omugaso gwako kubadde kubeera nti tukeetaagamu fuleva ekavuddemu tumaliriza kakiere kaffe kayidde genda ku beef yaffe kinzirizeeko tugenda ku beef yaffe naye erabika ekoze eki yayidde tukoze ka beef masala bulungi nnyo omuntu ali eyo osobola okubeera nga odalinga tuyinza okakutuusaako mu budde akamere kaffe kano nga kawoomu ate nga saavisi yaffe nungi nnyo nsobola okuodalinga nti mumpe ka beef masala oba ka chicken masala tuuse kuko embabazi jangu gambe chefu isima gyali eyo mugambe ankolere emmere gye nalaba nsobola okuwa saavisi yayo mu butuufu tubeera nti neeyo chicken masala kwatispoon twala tumaliriza netuteekako akachumbani kaffe kabeerako ku kamere seera ebisinga bwe tuba nga tulina emmere ey'enjawulo ng'eno nga tugikoze oyingidde wano tusobola okubeera nga tukuweereza nti mpayo kutule wali tule eno tugifumbye kamere kaffe kadde kalungi nyo tukafumbye tukoze ka brown rice nitukola chicken masala ne kachumbani kabaako woba oyingidde kukembabazi osobola okukasaba nga wakayingira omaze otuula saavisi yaffe netubeera netukola emmere kaffe akalala beef masala ka brown rice ne kakachumbani kabeerako lwaki beef masala eno tugikola tutyo tuteekamu ka gravy kano kolaba akatono nnyo akalimu akalinga amasala kekakola nga supu ku mukyego nogwogenda okulya ate netukuteekako ne vitamini ez'enjawulo kolaba kakachumbani ako kalimu
kalimu akatunguru, akanyanya, aka green pepper, aka carrot, nako kabamu. Era the same, ne plate ya fire chicken masala. So nako la forwa lero, wetu wetu la vise, gatuwa dali nze, umutu ya jia, kubaka simu, tukwala take away, tukupaki ingira. Oba, olie ya kasimu kafe, kabira ko, soro kwe ya misa, wabangu limulabi wama TV nyo, soro kwe ya NBS, kabira ko, Salam TV, babira ko, tubira ko, gatuwa wera service nonji. Esimu za fezi vira ko, oba, osoro kuja ku company yenyini, no ingira, ofisi ya feno jingira, no wedaringa wode, no, tukole ya take away, itwala 10 minutes, wanga for a day, kikita service center, e service ya fi, hirimu express, atenga chukue chintunga chivomu. So, mulabi wa fena yeyo, na kuno lwale kwe chwetambu, de, ne programu ya fene yo kufumba, umuzadari yeyo, mwana, biranga ikintu cyo cyenkoze following yagara mutima go uyingira kufumba kuno kunyuma atinga kurungi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.